All right, it's Galaxy FM 100.2, Amanyanze Roger Otis, the love surgeon. I'm with you, Ku, the Galaxy Parliament, in the building. Today I have Mickey Sims, Too Funny, and of course I have Primarca Dashi, Jara Asinga Okunyidida, Uganda Wano. 0707102102. I want to hear from you. What's your opinion? If you've been in a relationship, we are talking about why people exploit us just because we love them. Lwachi batulaga nti adete batuli iyo nyo. Nga tumazo kubalaga. Nti nkuli iyo. Nkwagala nyo. And I'm with you. Galaxy. Hello, you guys. How are you? Yeah. Thanks for the show. And I think really I'm enjoying, like, and Prima's, like, Prima's idea, I think I respect it. Because, you know, in a relationship, Malayo baby in a relationship, respect is the best. At least you respect me and then do other shit outside, yeah? Even if I don't. Even if you do what? No, but then at least show some respect. I think that's all. And then some love can grow. Merry Kono. Galaxy. Oh, yeah, yeah, I got Cuba. Hello, Mr. Chichiro. Malayo tsebo. Aki kansa kakati mwana nzo chemba denga mbola wanzo na guwako relationship ni njagalo umuwala. Kati ato labo uvuvuwalo uvukula ganti uvukua agala nyonyonyo no. Nivukuba masimu agoku mokumonga mikibu agambi. Umuwala wakafuru makubi desimu ayusef. Wakatuka bibi I miss you bichi bichi. Atebo evucha sinzo bela nobu ya ye ya ye mwana. Na guwamu love na akawala akawala nga. Na kachizula na ruvanyu manyo mwana antika lesbian. Hey! Kala kasa kwa mkwano uwe chitalo kankubira ama simu kumukumu kakulachi nebo obera ukalaga kakumisinga mama kawala kali ka lesbian bro. Nga mbaga lanyo Prima Monda vile unulaga Isaac Kansanga. Big up on yourself, Raga Isaac Kansanga. Galaxy. Like, hi. In a relationship, when you show someone that you love him so much, like he shows you that he's still ready to be liked by other people, by other bitches, but always love is always not the same. Like someone has to be in it more, and mostly it's we ladies. Okay. Mwadu nakonye kupointe no njenyo. Yoku vanti, sometimes when you're in love, wabawo umuntu asingo kwa agara mune. Why you get the katiba ako? Yeah? And most of the time, umuntu asingo kwa agara ya gendo kule vintu vinja. Teku bagendo kusingo kujolonga. Yes. Yes, yes. And because ya singo kwa agara, ata singo kurumwa. I know. I had a friend of mine. Ya ino mwala na ye bino vyali tuwali tuchaliba fubuka nyonyo nga tuliba to kati omwala yone tumufunirane nyumba because my friend yali akola bweru Dubai na echi tuwecha numo omwala ono ebintu gaibe ya mukole na mubange tono cheka omutwe gobagu wa muweleza kutane gumugambo ono gaya njagala nyo omwala yolumutu agenda munju jeva mupangisiza chenkangambe jetuwa mupangisiza kubasebo naliku mutogwa mugaga hey. Na kubamu kumusajja wangawe mpiku mulizi pa pa kati mutima nenga kati nzese wana kono na kuba mota ni msajja wange vamo kuba nenga msajja wange kastuke avemu obusungu msajja wange yatula utuzi na asidika na zikirize mpini ne mute miyakonti nga munga musajja wange bako chokola na alemwa osegera na ye
omusajja wange n'amala time nga bamukola ebyo ebintu ngasanga omuwala n'abasajja mu nyumba eyo okisegera muganda wange emyezi we gyali giweza ebiri nekivaawo gayi n'atandika okudda mu sensezi ze okisegera bane laavu kyovola atuvaawo n'olina agambo yoba muloga bulaadi laavu yakisiru nnyo ekozesa ensobi okimanyi laavu gwe osobola otunda ebintu byewamu ogulira omuwala emmotoka bambi ng'ekusumbuwa ng'olabanga ali mu kompetitioni n'abasajja abalala olaba oli mu bino kumbe tolina by'olimu oli mu bogas emmotoka ogimugulire kati omuyaaya amutwala eno ku jahazi piya amusabuliremu gyoguze okitegeera kati musajja wange agenda okumawo mu sensezi ze n'akyawa akawala bano abalenzi bonna abaali bakasigula abakawaga anti waaliyo omwezi gumu ogwalwe nti we gwaggwako bwe tuba tutudde ku street kajja kakaaba bana ensonyiwa ebyali okitegeera so kirungi okwagala naye mwerekerezeemukko kubanga buli lw'olaga omuntu omwagala bulaadi ogenda sanga omusajja nga ayambadde engoye zo agamba oyo kazini wange Prima, it's very hard for women to shy away from showing that they love you. Kizibu nnyo gw'ogamba nti omuntu oba omwagala lekeraawo okumulaga nti omwagala even though omwagala oyinza kizibira. Do you think me personally, I express my feelings. I will show you I like you. I love you. But you've seen negative results of that. Would you think it is natural? Tichigenda kativwa. It is natural. And I live wogwa mulavu, live the moment. Bane tuleme kubelao, ate tugwe mulavu, ate tubikweke. Bane love oti singeruma. Ate nyuma. Neruma naye nyuma. Kugamba sokwagala omwana w'omuntu. Bane nobera nga tewebaka. Obebisa bero mstalking ku socials. Kugamba love yeruma. So kati lwaki mba nnumye eno n'ennumu eno mbune kweka. Nga sochi kulaga nti Otis nkwagala nnyo. Tuyina abantu babiri mu studio. Omu mukyala ayina ssente. Ayina mu kamotoka. She has a life together. Tuyina omuvubuka ayina amataala. You get it? Mvubuka ali out there is a celebrity. Buli mvubuka ayagala kubeera nga ye. These two characters are very hard to love. Era ebiseera ebisinga bwe mufuna abantu bagamba mubajooga. Why do you think it is like that? Nti omukyala ayinamu kasente bagamba nnyo nti ajooga. Naye kati omuntu mumulabira kukimbu ayina ssente omukyala asobola okuba nga talina mu kasente naye ng'asookera ku makya neyeenoonyeza kyalya nga tagenda ku fantastic tagenda kusabiriza Otis abeera wakwegayirire nti Otis njagala mmere Otis njagala kwambala njagala kugula seramu y'emitwalo kumi nsojeegulira so n'okweguya eweri omusajja kujja bakutono mostly nga tolina nnyo by'omwagalako omuntu woba oyinamu kongosa okwemaintaininga you are the one to fall in love. Hey. Gwa ino gwa mukwano. Gwa ino gwa mukwano. Gwe yesobola aye maintaininga. Omwavu tagwa mukwano. Nedda sejo. Ungana wangu omuntu omwavu. You choose who to love. Cheche ntegeza. Omuntu omwavu. You can choose. Okay. Kwa sasa kwa gala muntu ina gwa osanze rambera. Oba rachi. Oba mwinacho ya gala. Oba ya gala kutuyambe kwa kurenti. Kwa nga inzo muntu. Nwa bande tinga. Nwa chompa de renti ila nja kwebaka. So I choose who I love. Okay. That is why I express. I show them I like you because it is from my heart. Sitting am wala again kwagala because of food, because of what you're going to do for them. Okay. No. Nedda. At a provision here for what jijio. But in hindsight, yayo get the kuchi into go in yin wayo get the kuchi kubera anti oino mvubuka, celeb, aina matara, abawala banji ba mwagala, pavubuka banji ba galu kubera angaye. Miki, why do you think abavubuka abafunye mukase? I think Miki says it's bazibu wala nyo okwagala. Ngatona yogera ku mukyalo aina sente. Ogambe situmu kuongera. Lwaki omukyalo, first of all, tusoke tukiwe omukyalo oyo. Lwaki omukyalo aina mukuse? Aba teyeguya. Nze, omukyalo aina sente. Sijja kugamba munamudetingako. Oba kati sikyasobola. Budde bwaggwayo nkuze ni mufumbo n'ensolo yange naye zibanja galamba manyi omukyala ayina ssente ne bw'oteekawo embeera obenga ayagala omwagala bulaadi bamanyira omukazi wammanga ayina ssente bamanyira bulaadi kankomaawo
Tugena kongira. Nyo mukazi wali kukubire simu. Mm. Ngo limbuliri bosawa munana. Mm-hmm. Naga njagala kukisinga. Sebo govuge. Ovechira mamerito road. Ojize salama road mubinyo mkube kiso deye wakalu olitekero mukazi ayinaseta abanyira. Na yo muhabo mukagundi weba kenja kuchawa. Mm. Tata muji kubako. Data agamu switchinga ofu nga mweba kalafu mweba. Mm. Omukazi ayinaseta mubinyo. Blood yoba kuntolize bwoti. Mm. And guess what? Mm. Chida nyo kubavubuka. Febavubuka wetuma nyo muntu wa inasente. Mm. Muyala yafe. Mm. Tubafirako. Tuetu waza. Because we want a lot. Mm. Yaga luku ambala kuburu unji. Mm. Olavyo muyimbi ayo na yamba dechino na woche gomba. Mm. Tochisobola. Mm. Kati unochia amanya. Mm. Ainacho ya gala. Mm. Kweto chirina. Kati hapa genda kufu. Ganti asobolo kugamba soko gobe mukazi wewaka. Mm-hmm. Ate n'omugoba mm-hmm. nenga akwagala mm-hmm. ayagala chaliwo omulala mm-hmm. ayinayo omulala olwansonga gwalabika yayagala nnyindo yo mm-hmm. atata ayinayo wakanyama mm-hmm. ze sente byezibakola mm-hmm. munana alioka abakulusa ganze aveva ad of a woman aveva ad of a woman ngasobola teeka abavubuka basatu kunyonyi nabatwala nabakozesa ebweru yes at once mm-hmm. Omulundi kutya naba shipping naba shippinga ngendi bota eh naba twa nabambala yambale yongovu gato buno waka kondo naka kati bonanga bali kuyeba aba obo mwa musabulo mulala wa scrubbing omulala wali eri mwayo zato yimwa abamanyi mweterezi nayinga batadde ka bakati katulaba abana bena kuzina bambi bagala binji mm. ayagala gena ku holiday mm. we unyo mwana ali 23 years yagaza holiday mm. holiday abantu mm. bazikola nga retirement mm. Anti prima mwaba lete daba na wanobuzibu wa mwana. Aba gende kwe. Prima mwaba lete daba wala wanobuzibu. Chovola batepacha ina genuine love jetuli. Mm. Primo li Zanzibar. Mm. Nzemiki guwa ina. Mwenjoge la kuzanzibar mwaga mbabulo mwaka guno kagugwe. Kutu ino mariri zaka yumba kafe. Mm. Garabo umuru isa. Mm. Luachi prima yabi kola. Mm. Prima kola achera bide mutuwe gwe. Prima inoru sani ya ainebi zigu ina aso zendala. Mm. Kati ye mutuwe gwa looza miki guwa gendo bikola. Webi kulema. Mm. Agenda funa yo musajja ayage yage mm. Musajja ya moteke kunyonyi amutwala amukozese mm. akomewe uwo akstress cheyombe kidde mm. oyisegira chidiye divye na ina kocha liwange ngera mukazi we na mugamba agenda zanzi bane kojawe kojawa kutwale zanzi ba yalimba ate yalimba kati omuyaye wange na mugamba tusonde nyonyoba welekere na bivako kojawa kutwale zanzi ba I know sebo bagende ba musabulire yo musajja watu yali eno Kampala atunda masimo mu town mm. Ezegera mm. prima mabaleso obuzibu mm. mwe basipaisi daye na spice ayino bugoyo mwana takalabangako atenga na yeye atadde yo nina spice correction mm. akagoye ka mitwalo 15 mm. olumu miki si na busobozi mm. na akateka ko wifi waka mm. Ezegera mm. kati competition iyo mwana mm. okimanya omwana asobola kugama ngulira Range Rover no mtu nuliroti kuungono ulapo vahili muama gezi na henga na yu ya jisi bae mvili na uji kuata moti na luozo muweweta umbo ya gala laba bunene buwankona ye umanyena yu muanona imo mulimuku magezi ee anti ulo alabye 52 ya jiposti nze mm. tamanyi aso jakuba mm. ningo ulumu wa ya galo kuba aso mano yu jakuba mm. bigenda babi dalamu mm. agenda bilo alidamu mm. okate gira mm. kati obuzibu social media yenu ye sinzo kono unabacha alaba fe mm. aba wala begomba nyo mm. fetuwe gomba mm. so bulu laba glasses hizo ni ngaza akabine nchita mm. na yomu wala walaba prima mm. agamba prima chicha hata inache sidina mm. be wagisechi nduwechi mm-hmm. Maize brand mm. nange nina Maize brand ya koko kuziso bulu okulia gamutu wala yonge koko zimu soja soja ngazimo javoja anji kate gede kati mzewena gede wabanga ambila mzesiki na kuna Malaysia by the way mm. I've never gone to Malaysia wabanga matu wagenda zina genda nga Dubai ngachima trip jenkola ntija nebizigo byetunda yes. Nebiva msene zange za tiketi meze nkozeseza aterango tutte byotunda atengo tutte byotunda so nga just omuntu okosa math nti webangende Dubai nenanga nti I'm coming nginafuna order za million nganya bile ninya zisubule ebintu ebije Uganda so si buli omuntu alya ku Maize brand kugamba chebala baba abo wala it's not how things are yes obongo bwabwe gwo bubagamba by the way kankubulire ekintu kimu simanyi muntu yateeka bana kino kintu mutwe. For instance,
mbera nyo ku TikTok na kuzino nemba ku TikTok sawa mukaga kulika aba wala babiri bato omuwalo omuwa aba mukuru aine miaka 17 na yo muwalo olibuli nako akola live yemu yete kisimu maguru. Olimba. Yes, alabi kakati alina live. Nena mubalaga. Very young kid. Bu, simanya musajja chaya gala mula genga bwa wemula. Yes. Wow. Nchila ganyaba abantu. Kati fe mwana abazadde. Kati nenda ba hivi nga akole ebintu ebyo. Kwa kati jibie bidako. Kati mutima ne. Chinuma. Lwansonga ni muzadde. Nenga ekati dogo wange nakola bino. Kubo mwana muto. Talina miaka jamu wala anzirako muto wange. Aga musajja chai na mwawo mutwalo mbumulageko mbuti amazi oshe mwana muto na oloza lwacha bikola because waliyo kanaka aguza iPhone X simanya 11 Pro Max oyo bogus kamvuga speed na yagala gifuna kati ateba na basajja te baswala omusajja ina abana abe myaka eja agenda kate kako message akagambe nene mitwalo 10 oliwa ajaka we silimu. Kati remember sako za fezili fane. Nange miki akakana kenegomba. Noyo omuto wange keyegomba. Agenda akakozese alete silimu makagafe. Osegira ku miaka 2 mu 2 afude silimu. Kati akakana kafuke kataminator nga katabuchi busi bandu. Just your one abu no kwe mbanyo. Not knowing everything it takes time. Bula dinze ne moro kajina soko vuga ya ribito. Na chukule milioni mukaga. Esa weno mvuge moto kakiri ala murunje ilabi keli milioni ngansa ambu mutanu. Bogu minkiriza. But after 7 years. Ochegira. Na ye tikitoko zino ngedi jezaja. Omana weye labako. Nala bako hamu. Aloza bali kulevo yeo. Atenga jitufu nyo. Ochegira. Kati ya gamba kati olaba hamu na ya ina account. Kati atenze. Osegira. So mindset yabwe nechukira. Ateka afune mo mutwalo gumo gwa bafollow. Abana bali ku Telegram. Blood ye yambula no mulaba face ngo mumanyi. Nateka wo wana akagambo. Do you want some? If yes, in a box I'll show you. Ate really. Wano twaze mu really. Tuli mu parliament byo nabyo jabisa aga. Parliament ne tudde pulege na kukuchukira. Zenera kamangwe lele. Weba kamangwe. Eh, ogera kubira bale. So Miki, I want to show someone that I love them. Ya, njagala kulaga omuchara gwendi na yenna. Nti mwagala. Nerekereza yontya. Nerekereza kwerekerezi obanye nengere jenyino chikwasa. It's an open ended question. Nerekerezeyo oba nyinegere jenyino mulagamu nti blood nkwagala ne bwekipanga kituuse wano tetugenda genda maso gwengo musajja how do you set those boundaries no nulagwo mukyala nti munaizi sigenda kujogewa wadde nkwagala nnyo nze I believe abantu kana akantu abantu abasinga tetukamanyi but I had the ex of mine ye akanjigiriza nze I was this tough boyfriend nkuwa buli kimungeza ako nenga nefula lo chafu kati de moyo etwali twauka na yangamba I was not your friend blood akakantu kakulu mu relationship woba nomukazi nga chaliwo blood teri agenda baula I swear make your woman your best friend so bulubamu ne message mukange mumugambe baby no mukaza njagala sindikira message blado ina akafuko omota demu omulaze president maka olabanda gabino enina munono omukyala njagala olabanda gabino make your woman to the extent niwe muva konga muyombanga olaba mwena Mutwakidde mwetu nulira nemuseka osegede nakubuzo waye nkuwe kumere nga isoko mbe kusalandi ko ngene osegede so chetu inokola na yeba na abana ba Adam obaba na ba Eva bano ba pulima goli fukamira no iseziga muri iso wano agenda sindikira Goleti Meridi Pole Eunice ani bane this guy even cries when I do something to him ulira we bagendo mugamba which is nice way ulira we bamugamba ulira banne go girl that is okay please do more achitege oyo mulina do mulina itagenda kuchita alekatobukola tofuna kutulavu wanga fabajagala bambi tujagala obuzibu bwetu sanga bana mwe temwagala love tujagala ze chiri fano manyi chiri so weird
omuntu jeba mwagala hata jeba zote jaya gala teba mwagala yu osobolo kula gomo kazi mbo mwagala nomu gulira nenyo nyibuladi nagena nomu yaya atunda watameroni nenga ato yomu yaya naeta mwagala katatinga nomu yaya yaya no wense nini okategede katatinga no wense nini ata yina atundo mkomboti Gwaya gala. I don't want to go. Kwa mbuli yomwa inakuerwa na kofena tunonya hiti songo. Okategede. Relationship struggles. Prima maridi za songo wagababa na bobu wala wikirijewa ina okuumba umba mwevi utewe vya. Yokubira nti at the end of the day even if you love someone kwa inengirijo ino okuetu alamu so that this person does not take you for granted. Umbira umbira kwa mwano wabu wala au. I believe obtani kila dere mwana obobu wala yenga ya inoko ya gala. You have to love yourself. Self love. Yeah. Please. Love yourself. Bane wefe ko. Do skin care. Go work out. Nesiwa gamba bana wagene ba working out. Kwa nze wenda lincha ya ringa seko la kovu lonji. Ebi ya ntuka anko people used to take me for granted. I used to be an option every time. Omayi wabate weya gala anga obtani kila kubi. So we are going to be option. I told you okay with being an option. I tell us the option. Na ya ba na be yagari nyo. If you're in love, enjoy the moment. Live the moment. Kasote malayo. Live the moment. Enjoy. Banange flaunt your man. Banange wasija mbagali mbalage love. Abana mwana omukazi nenanga ali mulavu. I know kugonda of course. Mutima gwakalba for what? If you're in love, please flaunt it. Go on. Enjoy it. Live the moment. Bana ebintu bigwao. Ukadiwa no kadiwa. Ukadiwa. Ate tino kugwa mulavu. Tino kugwa ne wono okolotya. Yes, abasije batuyambe nabo. Bali metulumya nnyo. Miki baliza shongo wakuvubuka magezi. Wamanze chensobolo bagamba baganda bange mwe nabali eyo mononye sente muchuse famile za moyo ziba bubi mononye sente muchuse waka asonga bana abaana byonna byogenda okukola buladi ogenda mala na emyaka mukaaga kyovola batu complaininga nnyo ogenda mala na emyaka mukaaga byonna byokoze emyaka mukaaga hamu averi abikole musawe mu otandiko tukabirira mwina fia Otandiko tukabirira omwana yo namugulira jewelry simane mugulire simwe iPhone chipesa simanya gundi so all in all get your money look after yourself look good chechisinga bibira lobirekere katonda boy yes man katonda naye mwali mu relationship abantu tochimanya abana abo basabo bamanya era the relationship njikwasanyo katonda kati sicha Sisha alimela konyo. Kwa sabu kama. Sabida. Alright, it's Galaxy FM 100.2. Uwe ya gala kumanya my points or my thoughts about this conversation. Go on my TikTok, roger.otis. Nako ze series okutandika na unakuru wali mpaka luakunda. I'm going to be giving you the reasons why that person that you have, Golina, is taking you for granted. Other than that, tugenda kuba tudamu na kuruencha. Alan Senior. Yali kuchikumba change wano mpola mpola osobolo musanga wanse wakulekana ngo yambuka ku Boston oba musange ku social media at Alan Senior _ oba number 0758198170 we link up tomorrow same time 10 p.m. to midnight my name is Roger Otis good night lovers I out Ababali ndidiro obulamu okwekola bokka. Mwana tukoye sosoji. Eni chupa ya pilsi nempewa ya venyogoga. Yiyogwe, eyazu kusengoru na kuru labange.